banafe loza bingi nyo biyengize na ye ensene labi kanti abantu ebe malizamu bwerere era buli ali eyo nga wanyegera oba mbadde nina ebintu byenkola ebitakusanyusa mu butuufu nsonyiwa njize nabingi byenjize naye ensi eno ngivuddeko ensi ngivuddeko ensi ngimazi baganda bange ensi ngimazi ensi eyina ettima nzikiriza ensi eno eyina ettima nzikiriza ensi teyina nnyiniyo